Bana mwe abagenda e Saudi Arabia yokola second contract abali ku renew buno bubaka bwa mwe ve Uganda nga we limbanga gwo bobimanye nnyo kati okuze buli kimoso bolo chekolera ko okanaganya ne mukamawo mubikola ko mukwa mukamawo yakupangiddoddeyo ne mukukutane mukamawo Uruchi mukama unagata gatao agent ya kukusane bakukusane bakuyingiza Saudi Arabia mrundi ogwokubiri. Nga company ya soko kutwale Saudi Arabia temanyi. Njagala okulayirira ekyo kikola kululuwo. Totuke Saudi Arabia n'otandika okulowooza nti company ya soko kutwala. Nomala ko contract ya soka. Echa kuvunanyizibwako. Zino wagenda mudiruzo na mukama awo. Ate be respectful in your decision. Because we are taking a decision at risk. Government is sincere. Companies in Zibatwala sincere. Okuteka u process. Mo ino kuita. Basobolo kubanga. Wabawe ngeri jeba vunana. Oba ngeri jeba soro kurondo olam. Ejeba bisobie. Gwenoke la kumachano gama ngeze for second contract. Nozunga bibio. Nemu kama o. Tewali indagano. Orusi indagano. Temuji kuteji damu jete gereza. Obo kujisa. Okubako chonashi muko meeting. Hakundagane nkade. Nogenda bugenzi boto chualazima. Ne excitement. Ino damu no ingila Saudi Arabia. There are those who are entering within 1 month. Mukama wako myao. Noda yo. Ngatonyeze ku company yo. Toise government temanyi. Kabani tamanyi. No ingila Saudi Arabia. No tuke noloza. Ntipija kuwa bulungi. Mukama watandika kutulugunya. Notandika kuba enduulu ng'olaajana azifu nti obali ogenda mu kusooka. Tewaliiko gye wayita abaali bakuvunaanyizibwako. Azifu wali ove Uganda bwe tusobola kuddayo n'obabuulirako. Oba okubaamu ku magezi amatonotono. Amatonotono kubanga ne bakiba kikebe nga kibaddemu amazzi bakidomola bw'okiwunzika kibaamu otuzzi otusigalamu. Amagezi amatonotono ge galiwa. Kwe kumanya nti ntambudde bw'omu bannange naye kanonye association y'abakozi kanonye migrant workers nje gatemu obuli awo ebiri babiganya abantu abo banabakenge gye banyamba bali yogereseganya ne mukama wange bali nsabira obwenkanya ekyo nakyo tokiina mu mutwe gwo wabula osunga busunzi kampani eto gibulidde ministry temanyi not the Saudi Arabia Just ngokukutana mukama wo kubanga mukama wa doji ngokudda ku office osasula sente. N'omuyambako na kujingiza Saudi Arabia nga takutadde mu wadde n'ekikumi. Wabula kuwa tiketi n'ozunga n'oddayo. Funa bulungi. Abamu mmwe tiketi mmwe muzeegulira. N'odde Saudi Arabia mu mwezi ogwo ogumu gwe bakuwadde. N'oddayo n'obeera bibyo bwe mutandika okugugulana ne mukama wo n'otandika okulowooza nti abantu be bitakwatako. Bagenda vunanyizibwa. Teri kampani egenda vunanyizibwa ku bintu byo byewasalawo nga teriimu. Ekyo nkibabulidde lwatu. Sigenda kuvaayo nze. Ngende ngambe kampani. Oba nvunane kampani nti munaye kampani omwana ono bikoze bitya. I'm not that level. Make sure as you take your decision, you respect it. You take your decision alone mukwefuula amanye nnyo. Manyi mwefuula abamanyi. Mwefuula abamanyi ne ate kyekisinza okubaleetera obuzibu okwefuula abategere nnyo wakati mu bukopi n'obutayagala ku spendinga yadde n'ekikumi bulamu bwammwe mwagala ebintu ebyamangu mwagala okubazaabaza mwagala saving ennyo naye nga temuteekamu how do you save what you have from what you have not invested in so mwagala okwesavinga naye nga te you are not willing to save yourselves you really want but you are not willing you want to assume Nti abantu wajja kuba amabere mchoto. Omwana abone denye bwiru. Ebebi no koma. Teri abatuma genda Saudi Arabia. Mugeno yunga mwagala. Teri abasa miguwa. Teri abasako muguwa kubatu wala. Dati assumption of omwana abone bwenye nyo. Omwana ali Saudi Arabia. Omwana ali Saudi Arabia. Nemurufulo urukoko be. Abana abone abone. Omwana abone bwenye. Abone bwenye. Abawala mbaita babi. Nite muko wa kuzungira yu. Mubaita babi. Nemusiba mbazungira mu. Omala kumukolera nomala ko contract notani ko kweyogeza mbo mubinyo abadanko abisa bati ngo nga ebanga lyo badde na yenga abikola tosobodde kufa lwacho oloza ku last moment lugendo kufa at the worst ne mujanga muzungira je tuli febe mwesonyiwa mwali mwatu esonyiwa nga muli bya mwe bo sala okubere ebwe lwegwanga mukasirise ngo libi byo weberere yongo sirise sirikira dala
tononyanga bantu balala kutawanya banganda zo kujanga batu nonya ku last moment osirikiranga dano fana gazibugo katuba bulya kate ngo museza agule sowani kuba tubakoye tewaiche mutamanyi mubera ku mitambagano ku nga mwasema bwasami nembera ku mitimbagano eyo olino balalanga bali ku Facebook na bali basirikiride bawuliriza no babuza what you are listening to if it is good knowledge do you follow up omuntu oyo gowulira nti abyogedde n'omubuuza abanaye abakozi babeera mu bibiina ki ebyobuvunaanyizibwa biriwo ebiri mu mateeka ebitali byabayaye oba olinda owulira kakubye n'olyoka oduma baŋŋamba muyamba nyamba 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 enyamba eyo tejja kukola we shall compare you